Tufunyeyo ekibuuzo wano. Nsonga ki ereetera amannya okuba nga gafaanagana mu bika? N'osanga nga ekika gundi kituuma erinnya gundi ate erituumibwa mu kika ekirala gundi. Ekibuuzo bwe kityo bwe kizze, kibuuziddwa munnaffe omu bamuyita erinnya Namuguzi. Namuguzi, nja kutegeeza ekyaleetawo amannya okubuna mu bika. Ensonga ziwerako, naye ensonga esooka kwe kutta emikago. Abantu bwe battanga emikago edda mu Buganda, abo be battanga nabo emikago baabanga bafuuse ba luganda, era nga oli asobola okutuuma bulungi omwana w'ow'omukago erinnya ly'ekika, wadde nga ow'omukago wa kika kirala. Kati ow'omukago olaba bw'agenda mu kika eri n'agenda n'erinnya ly'ekika ekirala. Ensonga emu. Ensonga ey'okubiri, amannya agamu mu Buganda gatuumibwa kubanga ga ngero. Tewaliwo bwannannyini bwankomeredde ku linnya ery'olugero, era teri kika kikaayanira linnya lya lugero nti nno lyaffe, aa nti ffe ffekka ffe tulituuma, nedda. Kati erinnya ery'olugero litambula ne libuna ebika eby'enjawulo. Ensonga ey'okusatu, ekintu ekyo kyajja lwa kubbula. Abamu babbulanga amannya okuva mu bika ebirala. Jjukira, omuntu asobola okubbula ku ludda be bazaala maama wa nnyina, oba kategerekese bulungi, ku ludda lwa jjajjaawe, bajjajja ku ludda lwa maama bonna ng'osobola okubbula amannya. Jjukira gaba ga bika birala, era nago gaba gayingizibwa ate mu bika ebirala mu nkola ey'okubbula. N'ensonga endala gye njagadde njogereko, njogedde ku kutta omukago, okubbula n'engero. Kati ensonga endala, emiriraano. Emiriraano gino nagyo gyaleetanga amannya okuyingira mu bika. Lwaki? Katugeze ababeera mu kitundu gundi, ngeza bugeza, nga mulimu omusambwa gwamu, nga mulimu omutaka ow'effumbe, mulimu n'omutaka ow'olugave. Bo baatuumanga erinnya ly'omusambwa ogwo kubanga bonna basangibwanga nga babeera mu kitundu ekyo. Kati ekyo kyaleeta amannya okubanga gali mu bika eby'enjawulo. Kale kankomeko awo, naawe weebale yabuuzizza, kuba n'abalala nabo babaako bye bayiga. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abuuza abuuliza n'abalala. Kakati omukutu guno bw'obanga osobola okuguggyako n'otosubscribinga, n'otokomentinga, n'otosharinga ku YouTube channel yaffe eno ey'Olulasangeye, obeera weeyagaliza wekka, ate nga twagala n'abalala bajje nabo babeeko bye bayiga. Kakati tambuza omukutu guno nga bw'osobola, sharinga, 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 kubanga yeno engeri yokka gye tusobola okusomesezaamu abantu olulimi lwabwe n'obuwangwa bwabwe n'ennono zaabwe oba ebyafaayo byabwe. Tambuza omukutu guno nga bw'osobola, gutambuze nnyo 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 nnyo, gutambuze. Kale mwebale nnyo, mwebalire ddala, mbaagaliza ekiseera ekirungi. Mweraba.